Abatuuze okuva mu mbeera kidiidde omubaka wa gavumenti atuula ekyotera Apollo Mugume okuyita olukiiko lw'abatuuze olw'amangu nga luno lutudde mu kabuga k'eggomba ekyotera n'ategeeza nga gavumenti bw'emalirizza enteekateeka zonna ne musigansimbi era wa ddembe okutandika okukozesa ettaka lino awatalyamukuba ku mukono ng'awadde abaliriko amagezi okulyamuka. Mugume ategeeza nga abatuuze bagenzi bawubisibwa abantu abatali bamu ekize kibongera amaanyi ne balemera ku ttaka lino obulanga kati ky'ekiseera okulyamuka. Ali ku Brown ndowooza wiiki eri mwalaba nga n'enyonyi etambula nejja n'egwawo buli wamu wonna nga bali mu finals beeta final touches ndowooza ne kaakati mulaba bali mu kusala enguudo obuguudo bwali butaliimu mu bulaba. So n'olwekyo ekyo kikulaga puroguraamu eri mu kutambula bulungi naye mu kutambula waliwo ebitwajja nga tubagamba tugamba bannange tayimu etuuse vaamu mpolampola tolinda kusikiriza. So n'olwekyo tayimu etuuse awunjogerera omusande nga maybe end of this month ajja kuteekako ebyo beeta nasale bed n'olwekyo kaakati tasobola kuziteekawo ate nga walimu ente. Abatuuze bano nga n'okusingira ddala nga balunzi bakulembeddwamu ssentebe waabwe Wilson Kiggundu bagambye nti mu kaseera kano tebalina waakulaga olw'ensonga nti bakulidde wano era bwe bamanyi. Musaveni naye tayinza kutusuula bw'ati. Tituvudde Rwanda mutwawuuka, tituvudde Tanzania mutwawuuka. Tuli bazaalibwa ba wano n'abataka bonna bano abaganda bonna bamanyi nga ntandika ekyoluberyo mu kakuuto wano nga nzaalibwa wano Sango kati baagobandaga wa nganze nsitula obulago bwange sikyalina na mwana nazaala n'abawala baafumbibwa kati ekitegeeza ffe tekyatulaba mukanda bano abaana bonna mbazaalidde bano abako bange bonna basiza bennyinaze bano ndagawa tegala okumanya eri gavumenti eyagala nnyo investa okusinga abantu oba bano bagamba nti mu kaseera kano bali mu kutya olw'ezimu ku nsolo zaabwe okutandika okukwatibwa nga zitwalibwa mu kifo ekitannategeerekeka nga n'ebifo byonna badde bazinywesezza ddwako ebikomera. Abantu bano kati baagala gavumenti ebeeko ekifo ekirala yabatwalamu so si kumala gabagobaganya ng'ebyonziira abantu ali ku bangi naye tulaba nga gavumenti eri mu kuwa muntu omu abasigadde babonebone kyensaba gavumenti nsaba pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni gwe tulonda twakulanga bakitaffe bamulonda naffe tukuze ne tumulonda naye so essaawa yali tuli mu kubonyaabonyezebwa nga batali bannayuganda tusaba pulezidenti baba atuje Sango be afune watuteeka omubaka wa gavumenti Apollo Mugume ategeeza nga gavumenti bw'eri mu nteekateeka y'okuliyirira abantu bonna wabula nga bakyalinzeeko abali mu mulimu gw'okubalirira bagumalirize. No, maybe indigenous kasangwawo so ripoota eyo esaawa yonna ejja kufuluma naye ng'ate naba kufuluma kubanga bakompasetinga ekiyita ekyokoleddewo for instance oyinawo bajja ne balaba oyinawo ki oyinawo emitumba oyinawo endumiro obuya gavumenti setaka wabula gavumenti ne prime minister bwe yajja ne bagamba katulabe kiki ekyakoleddewo emyaka eno ebyo byebavaliwenga so saagala tukyeteekemu ogambe ngo maybe osuubira ekintu ky'amaanyi kubanga tofaanagana n'oli obagenda ne babala ettaka lye nga bw'olaba yunura bwe begenda kukola oluguudo nebala ettaka ly'omuntu. Omuduumizi wa poliisi ekyotera Hassan Musooba asabye abatuuze okusigala nga bakkakkamu n'okukuuma emirembe kuba buli ekikolebwa kiri mu mateeka. Ettaka lya Sango B liweza mayozi 247 nga liriko eggombolola 5 okuli Kakuuto, Kabira, Kasana, Kyebe ne Mutukula nga kigambibwa nti yaweebwayo gavumenti eri musigansimbi agende mu maaso n'okulikulaakulanya. Noeli nikulabako Delta TV amasukkulumu.